Tubalamusizza akabala befe abalungi abeekuumidde ku ARKRICH Media Uganda, omuleza mwe Backlink azoba tusaako eno program. Anaye nga tetunagenda wala, mbasaba mwagale video zaffe mu liking, subscribing, comment. Bw'oba osiimye tuwa ekigalo, bw'oba tosiimye you can dislike. Naye olwaleero nkyaza omukulu Harold Kaija, nga omwami n'oba omwetaaga ye ng'omuntu osobola okumusanga ku official page ye Harold Kaija. Osobola okugenda ku YouTube n'oteekamu Harold Kaija official, oba osobola okufuna programs ze. Sanyisa okulaba mwami Harold Kaija. Nange neeyanza nnyo Becky, njagala okulamusa bannaffe we tuli mu buwambe, bannaffe abalaba programu za Becky, okulaba n'abalala oluusi batuwa feedback. Afirame singo okwagala era nga bw'abagambye, genda ku YouTube onoonye Harold Kaija official, osubscribinge, olikinge, osharinge. Osobola okunsingana ku Twitter Harold Kaija, osobola okunsingana ku Facebook Harold Kaija. So ago geyeze address zange, era osobola n'okugenda ku Instagram era ojja kunsanko mbeerako, weerezawo message nsobola okulaba nga tukubaganya ebirowoozo kulaba tuzimba ensi yaffe, ensi yaffe esobola okubeera nnungi gye twagala okusinziira amaanyi n'ebirowoozo n'obudde bwe twataddemu okulanga tukola ensi ennungi. Omulabi waffe omulungi, olwaleero tuze twogere ku nsonga ya COVID. COVID yajja mu nsi yaffe omunsi yonna mwaka gwa 2020, bwe twogera tuli mu 2021. Mini katumaze ne COVID omwaka mulamba. COVID yajja ne bateeka ku muggalo era ebintu ebimu bikyali ku muggalo. Ekindeseza mwami Harold Kaija mu kamera olunaku lwaleero, batugandi COVID yakomyewo, tubadde tukyalina oli omukambwe n'ate waliyo, obono bamuyita batya? N'ate akubisaamu oli emirundi nga 10. Y'ensonga ereseza mwami Harold Kaija, tulabe tugezeeko okuwayawayamu, tulabe butya ensi yaffe Uganda bwegenda okwasaganya, oba ye bwalowooza nti COVID wagenda otwaffectinga, oba government bwegenda okuhandolinga ensonga ya COVID ono Omupya aze. Mwami Kaija, COVID wamuwuliddeko? Yes, COVID siriasire muka kubanga kati manyi nze abantu bangi benyinako oluganda n'emikwano gyange nga COVID ali mu kubaluma. COVID twagenda ne tumukwasa olusaazisaazi. Era bannayuganda abasinga obungi ne batuuka n'okulowooza mbu oba oli awo mu Uganda temulimu COVID. Olw'engeri gavumenti gye yakwatamu ensonga za COVID. Gavumenti yagenda n'ekola omunyago omuyitirivu ennyo nti COVID ne ba nti nga bo nola ekiziba nga era kalwala ebiziba gambwe ekiba kita COVID. Era nanawotonangulwalo nti bagenda kutuma abaana mbunanka COVID nka lockdown kagundisa ebigambo terminology ezikwata COVID, naye nga COVID bulwadde buli siriasi ate bukwata amawugwe n'ozikira. COVID ono teyalibadde muzibu, naye COVID kyabeedde omuzibu nti kwekwata abantu ng'eggwanga teyina busobozi bubayamba. Ekizibu kye bungi bw'abalwadde ng'amalwaliro tegalina busobozi kubajjanjaba. Kubakobizi singa osobola okufuna ebikuyamba okussa naye oyinza okutuuka mu ddwaliro nga bwe ŋŋenda okwanya, kuba kati abantu bali mu kutya nti mwa M7 ayinza okuzaawo lockdown. Naye njagala kubakakasa nti mwa M7 ateeka kubanga atamidde, anywedde enjaga, agudde eddalu, obanga yennyini nnyini yekyayi, obanga ne China tyakyagala okuzzawo COVID, okuzzawo lockdown. Kubanga lockdown gye twafuna omwaka oguwedde, omulimu gwa lockdown si ddagala. Ekyali kiteesawo lockdown kwe kukendeeza speed obulwadde gye bukwatiramu tweteeketeeke. Nti wabunaatusangira nga ebyetaagisa tubikozeeko. Kuba njagala okutegeeza nti lockdown COVID we yajjira mu March, baamulangirira mu March,
Uganda kyategeezebwa yayina ambulance ebikumi mu bina mu kinaana mu nnya. Naye nga kuzo ambulance ennamu ziri ku bikumi mu bina mu kumi n'egi. Ne batutegeeza mbu gavumenti neda mu Uganda yonna ebitanda yoyita ebitanda. Yes, ebitanda zibaita hospital beds. Gyali emitwalo ena mu kanaana. Hospital beds emitwalo ena mu kanaana joka. Ne bajja ne batugamba mbwe ICU. Eno gyajja nnyo omuntu kana kyaswa kwesobola n'okusata sa. Nga tulina ataano mwezi. In the whole Uganda. Mutano. Ne bagamba district ya satu mu mwenda nga tezina wadde eddwaliro eri. Yali report eri Minister of Finance. Naye ka nkusala ekirimi nga tonna mayo report. Abantu abangeya mu districts ezo obujjanjabi babufuna bati. Katunda yasalawo yakuuma. Nagamba bannayuganda nti bannayuganda mu luzungu tugamba nti you live by accident and die by design. Mwenteekateeka ya gavumenti yenu kubatta. Ne mulinga nkuko ya mutamivu. Lwesulo lwekula ki? Lwebala. Bulina kwajirya. Era kyova nti bannayuganda okufa omusujja gubatta n'ebintu ebitaliimu. Bibatta. Baga nti obulwadde bwa COVID abantu about 2% bokka bwe bukwata. Ne buta buta abantu wano. Naye ng'olwaleero accident bulina kuzita abantu abakumi aga. Be bantu nga kasanvu omwaka. Gundi obutemu bwono obuttibwa ng'ade baseka Katumba. Abantu abiri mu omwo battibwa buli nnaku. Abakyala abazza abafa nga bazzala bali 19 be bakazi nga kakaaga plus. Abafa omwaka. Ekitegeeza nti abo bangi okusinga abafa COVID. Naye mu maaki oyo gavumenti yeewola ssente. Miliyoni za euro 6 za Uganda okusapootinga zaalinga triliyoni zinga triliyoni 2 plus. Kati ssente ezo baazeewola okuyamba sapuli bwa beetaagawo budget mbu waguddewo kye tutasobola. Naye ekikusasa mu Minister of Defense ng'eyina kye bayita classified budget mbu ye budget gy'otabuuza kati twagala ssente ne totubuuza biki tugenda zigulamu. Kiringa beke n'ongamba kaija mpaayo omutwalo ne tombuuza kye ngenda gukolamu ate tombuuza oba nakikoze so eteberako ki accountability. Ne basaba biliyoni zaali 4.5 ne biliyoni 249 kati ku COVID kwenyini nyini olaje nwaga ni basaba budget ya COVID ni bakima 7.7 ojukira sente zibagire ezemmere biliyoni 5.9 era defense twako biliyoni 4 mu miliyoni 3.2 kati mbufunze defense netwala trillioni namba mu miliyoni 6 ku sente ezaki ezaletebwa okuyamba ebyobulamu. Kubanga COVID ono kye kyali agenze okutuyamba. COVID ono yali aleese obwenkanya. Nga ffenna tugenda kujjanjabira wano. Era COVID gwali gufuuse omukisa nga gwe tugenda okutereeza ebyobujjanjabi bwaffe n'akalwaire akasembayo kaberemu abasawo, kaberemu ebikozesebwa, kaberemu eddagala. Era ojjukira bajeti eyo beetemwatemwa. Mbaka Latifu na agamba, faabaka ezaffe ziriruda wa. Kwe commission ya parliament neba nyigira mwagaga. Abiri. Bwetukuba nukuba mwole, bwetukuba mzitaka we pye. Tuga yinu tugenda kuchikiriza. Mchala kadaga abali ku TV, bazi mubuza. Na agamba nedda, mbu sentezo, mbu abaka bagenda zikozesa, okugula mafuta gambi urensi. N'okusasaba driver. Naye nga abaka abatawera 10 bebalina ambulance. Ate minisitule n'efulumya sakyulanga ekulaga mbu ministry yaze yazise egenda kusasulya aba driver era esasule ne baki n'amafuta. Kati ne twebuuza mu ssente ezo bannaffe ze baali basaba zaali zaaki.
Nenga nabo bali bekuba konfufu. Nenga chenja okutegeeza uliriza. Nti biliyo na gambye nti bategeeza ababalirizi bali basubira nti banna Uganda mbwa bawere emitwalo 10 mukaaga bajja kweta ogenda kubitanda. Nga COVID abakutte. Na ye ebitanda biri emitwalo 4 mukanaana. Kiba kitegeeza nti twetaaga okubisamu emirundi egi? Esatu. Kale ebitanda 8 teguliwo. Munaana, emitwalo kumi teguliwo. Bw'obuuza olwaleero okuva COVID lwagira, mwa Museveni yakakozesa ebitanda bimeka? Bw'amuwulira nga asaba ne bali nga asaba, yasaba pick up, nga tasaba ambulance. N'obuuza pick up erasa, alina azitambuzize. Era waziraba nga pick up ziyola omudidi zakola ki? Zajja, bayagamba mbuzize, bamala ozikozesa nga bazimuwa. Uzirabika b'ofiisa ba NRM, bayinza okuba kubatambulira. ICU nakugambye nga ziri 5 mu 5. Biseera ya COVID awo eddwaliro lya Orthodox ne lireeta yezi. Ekitegeeza mu Uganda tuweza ICU 6. Nga kitegeeza mbu singa wabeerawo zibeera kuba nga waliwo abalwadde ne bawera 6 mwogu. Aba wakufa. Nejjukira COVID yekasibwe bulwadde. Waliwo abalina obulwadde bwa kansa, waliwo abalina pressure, abalina ki, waliwo yagudde ku accident nga yeetaaga ICU. Na biri ebitanda 4 mu 8, obulwadde obulala tebwawummula. So kati wali wetaagawo ebitanda ebirala 16 mu 6 nga bikola ku COVID, birinze COVID. Ebintu ebyo tebyakozesebwa. ICU gy'olaba ya 1,200,000 buli emu. Ambulensi za buli emu ya 1,300,000. Ne batutegeeza nti amalwaliro buli dwaliro nga ddungi buli disitulikiti lya 1,300,000,000. Kakati gavumenti ripooti nejja netufulumizibwa nti gavumenti ng'ejjanjaba abo abanene era ole Katumba baamukubye jagenda okulya mule bamututeko ki ebweru. Buli mwaka okujjanjaba wa VIP ampuliriza omuwi wa musolo osasula 1,123,000 eza dola ze $2,400,000,000 okujjanjabira abantu ebweru. Buli mwaka eyo ki bino gundi beki oyina minisita gw'omanyi ne bakuwandika kakiiti ogenda ojjanjabwe. Kakati tugamba mbu singa sente ezo tugamba nti temugenda genda bweru nga bataagenda ogwo mwaka mulamba. Ku ICU eya 2,300,000 twaliguze mwezo sente nga tugula ICU zokka twaliguze ICU 12,500 nga gulinga mwaka 2005. Ne tugamba nti buli wamu kati omuntu okubeera obubi ICU tukikoze ki? Tukigadde. Singa tugamba ezo sente zokka zokka tuzigulemu ambulensi. Twaliguze buli emu ya 3,000,000 twaliguze ambulensi 15,537. Ne tugamba buli ka health center omuntu afitagenda kubeera mulwadde ne batamuddusa. Tezaagulwa. Ne tugamba nti akale sente ezo oba tuzimbe malwaliro. Twalizimbye amalwaliro 15. Ndugaa buli disitulikiti kati erimu ki? Eddwaliro. Oli bw'abeera obubi gyakola ki? Gyalaga. Ne lwakale tukozesa sente ezo. Ziri sente ezaatwalibwa mu classified. Ne tugamba singa sente ezo ezimu ku zibaawo abamagye ku trillion emu. Ne tugamba nedda ezo ze mutaga atumanye mukwatako 4,490,000,000. Bilioni 4,900,000,000 zisobola okukola okugula ICU 12,100,000. Oba zisobola okugula ambulensi 16,333,000. Oba era ne zizimba amalwaliro 15. Ne tumaze ebbanga eryo lyonna ebintu ebyo tebikoleddwa.
nebola bakati batagala funo omusawo gomaya gendi covid yakutaka tyabalade jibali kati bajudde batyo byo kubatu kwena babuza mugena batekawa kubanga kyatesa lockdown kugula icu ziwere ekyatesa lockdown kugula za ambulance ezatesa lockdown kuzima malwaliro ekyatesa lockdown kugula bitanda banafe sente bazi kuba lockdown yale nakera spindi mbusinga obulade bugendo tutukako ngewe tubikozeeko kati fere tuina kye twakola tuwatufuruwa mu lockdown tugandi bannange abakuwa lutu agama nti abantu mugambi abaana kusomera obwerere musale ku masanyalaze yakake juzi nawulidde omukyala bange nti abasajja bawo meme kibakole ennaku zino bajja ne bakwata abantu bubata kusanga awaka nga bakwata abaana n'ab'emyaka esatu babakwata obasanga ku poliisi kugamba arestinga n'abaliwo kubanga sente bazikola ki bazeetaaga sente bazisala ng'abaana kubalina okusomera abaana n'olwaleero bakyasomera ku internet naye sente tebazikoze ki sente za internet ne airtime mwaye Museveni mu budget empya yayongeddeko ebitundu 10 n'ebi 12 kubanga ebyali bigenda okuyamba abantu okukola social distance buli omu asomere wuwe internet buli omu asomere wuwe ne mugamba tugamba nti ebintu kati nga amazzi gavumenti gago gafule ga bwerere ndi okunaaba mu ngalo okole ki kubanga buli lw'onaaba amazzi gagenda ne kalo lagenda okola nga biro ekize nti abane mukendeeze ku muliro nti kuliko yafudde covid kati buli omu alinda gwamanyaffe alioka abukole ki abuwulire kati bwe buzibu obukola ki bwebuli obuli mu mbeera efaana bwenu ndi bannaffe bagufula munyago bannaffe ne bazimamu ebizimbe ne bagulamu amamotoka baweereddemu abaana baguzeemu amasuuti bakwanyeemu abakazi bawasizaamu abakazi buli omu ki musende za covid abo abaali mu projekiti eya covid kakati bw'ogamba olwaleero omuggalo abantu abaali mu muggalo nga basuubuzi bajjukira bwebaggulawo bwe bati balandiroodi ne basaba rent ow'emyezi esatu ena gye baali tebakola kanombuuza gwe waggala nawo ffenna twali baggale kakati gwe ekigeza ffenna twali tulina okufiirwa lando tafiirwa kati abantu bali mu kufaafaagana na kusasula renti renti gwe bataakolamu ssente banka tezaayimiriza kuki kulooni buli omu yasigala asasula bizinensi ezisinga e Kampala ziggaddewo lwa covid abantu abalina obusomeso obusomero obwa nasare abo babajja mu ddiiru kakati bagambye mbu abaana covid gyali bw'ogamba nti abaana baddeeka mu covid ripooti yatambulawo nga bakebedde disitulikiti 10 abaana abawera 14 abawala baali bafunye embuto abawala basukka 15 nga bazadde baba batunze olw'embeera kati obagamba baddeyo ebyo bisalidde amagezi kubanga ffe twali tulowooza kye baalikoze baligambye nti amasomero gasomere mu shifts mbu siniya Wano yalina abaana ekinaana kisomero ana gasome ku makya ana gasome ki olw'eggulo kati eba social distance ng'essomero lyonna bena abantu basoma naye nga basomera muki mu bitundu naye kale bano kye batasoba mu shifts nti amasomero amalungi gonna gali Kampala wats amasomero apukato gonna gaafa bw'ogamba ekyo tekikola kubanga ekyo kikola ng'abaana basomera kumpi n'eka bano bagende bano badde kakati bonna basula nti kati nti olwa management y'eggwanga ebbi ndi oluusi n'eddoozi yeetaaga okuwonya ekizibu kyaffe tesobola kukola so kye gambira mugume tebagenda kukola lockdown lockdown sigiraba kubanga bino tebabikoze teri kye baakola kyali kyetaagisa gavumenti eyina omusolo obadde ogira budget gyeyina kati olwaleero
sente ze betaaga budget ekitundu ekisinga bagenda kubanga sente ngezimu za kwewola kubanga bilioni nga 10 trillion nga 10 mukaga zokka zibasubira okunganya musoro kati bwa trillion 10 mukaga bazira musoro kubana abatugalitiga ku musoro agenda kukola ki kugufuna kakati ate ziri endala baina kuzewola kati sente zo kwewola ziba zeyongera obungi atenga na mabanja manji atenga na abantu bachiagala tuwola sokati eno COVID chiri mu kuyamba mwa M7 okubanga taggalawo naye bwaba tagaddewo gwe Munnansi nga bwe nkubide embeera eri mu ddwaliro gw'olina okwerwanako batugamba okwambala masiki ne masiki teyamba gwaja ajambadde masiki eyamba oyo gw'oyogera naye nti bw'onaaba oyogera naye amalusu gabeerenga gakoma ku mwago kakati yoligeza ndi gw'oba oyambadde masiki ng'oyogera naye nga tajambadde kati yaga kukuba kati kiri eri mmwe okuba nti naabo bw'olabamu abantu nga baze mu public mubagambe yambala masiki tulyoke tunyumye singa basomesa abantu ekintu ekyo abantu baali kyekozeeko bokajo nabadde mu kibuga e Kampala ekiro ng'abasajja bakutte kibooko bakuba abantu abatalina masiki ekiro n'olaba enkuba gye bakuba abaana ba boda boda mbu kafyu ne mabuuza ataawe muruka bonga temubakuba kubanga nabo mwabagamba ssaawa ssatu obudde bukoze ki bugize nti obubbi kati obuli mugenda mu maaso kubanga abavuka bakolanga ba bouncers amagundi ga bagaggala clubs gye bakolanga kati alina amaanyi atalaba omuwala omutonga ggwe olina ensawo gyalowooza eraka erimu ekyebiri ayinza n'okuloza mulimu ekyabiri nti singa kukuba n'agikujjako n'essimu n'agira mu kiyinza omutambuza omwezi tafaayo kiki ky'owulira oba akumenye oba olwadde oba ofudde kubanga it is a five for the fittest buli omu yakulwana kubeerawo kinagambye ntugendagenda mu mbeera eya bw'otantankuluma kati buli omu alwana kubaawo tafaayo bw'ali nti mwami Museveni bw'aba talabanga bantu bamujeemera naye akyabagenda mumujeemera bw'aba tebamujeemedde naye akiraba nti gavumenti etesobola kubeerawo kubanga n'embeera y'ebyenfuna yafa ebyenfuna yafe byakakuttaka nti bw'abasindika eka naye abagaddewo bizinesi mwami keja mu COVID njawulo ki eri mu COVID omupya gwe batugamba nti ono omupya kuba tebatugamba nti oli omukadde enjogeri nti COVID omupya yazze andi kyebagamba mbu symptoms zakyuse tewali tekukyali mu kwetyamula luli bw'olabanga eyetyamudde nga mukola ki ngaokubira radisesi nga nabye gundi yetyamula ne mu muroka abantu babukaga mu muroka ng'oli ali yetyamudde kandi sikusiki sikwetyamula akusalako omu n'akufunza kubanga nagamba nti COVID akwata mawugwe kyovola ebintu anage ICU nkulu oxygen mukulu juzi batugamba muwala wa mwami Museveni muka mwana we ndowooza muka muhozi nga yali mu diri oxygen nowa kakati mwobwo bane munaatulya mutulye mpaka ddi ne oxygen gwe mutalinaako obukugu gwe mutaasomerera nga muwala akuteesa awulira amwetaaga kubanga balabye awali sente nyabategeeza abantu bangi bafudde mulagaawo lw'okisijeni so kati nti bwoba tosobola kussa kati bw'asanga omuntu alina athma omuntu alina bi alagi omuntu omulwadde w'amawugwe okufaako kuba kukoze eki kusemberedde so kyoba nti kati mbu ono baba oluusi banalaba symptoms nga n'okukutta akusse era waliwo abantu abamu bamaze kufa ne babakebera ne basanga COVID yabasse so kyoba mbu gye baga nti mbuna atiisa nti oba tonategeera nti gw'olina ng'akufunziza nga n'okufa ng'ofudde munnayuganda yeekuumya atya COVID nga tujjeko oga nti gavumenti naffe fengaffe bannayuganda tulina okufaayo eri obulamu bwaffe no dr besigye yali abawadde ebyokukozesa yatuwaki abamu tetwali yali abawadde muyinza okgenda ku peegi ye yakiiza besigye ne mukkirira wansi essimu yange yaweddeko omune ne waliwo eddagala lyatuwa lyosobola okwekolera kati nga sanitizer gati wetaagula sanitizer yagamba kwata ogule jiiki jiiki okwate akacupa kayo akagunda akasaanikira okayo mu kidomola ekya lita ki 5 okwate ekicupa ekyo nga kyotambula nakyo
gobojira boti ngo nabako kanota gwo sanitizer webbei karoja geno kwesa ngo mali ya chipa ya jiki oyinza kwesa ngo jimaze ke miezi nga 5 kubanga kubuliko kayo mu kidomola no wako ne banno buli omuna akozesa nagamba ekirala kye twetaaga okubanga tukola tukwate ennimu tukwate kamulali tukwate entanga wuzi tukwate jinga jinga ye kachuka chokamba akachungulu tumu yani simuma sija kwa jinga entanga wuzi walo katungulu chumo kali au kali baka baka ikabankeru galiki sorry wawe bale galiki obisekule bosekule ebintu ebyo no bisa mu mazinga akakola kinga gocha kati oberengo onywako ejiko nomonyako ejiko bibiri kale kwegamba gwo kubeko sipu kuona gambe ejiko natamana ejiko kakati gwo bulisawa munana bovana kusabira ezo kumacha sanga musafu ngo yiwamo sipu sawa nga munana kije chikola mbo kija kuyamba immune gemanyigo agaso kulwanyisa endwadde gajja kusituka n'abasobola okudduka dduka muko era noze kimu ekiyambye banna Uganda abavu obutalwala okuloza mutebalo wa COVID nenga labika abakwata kwe kuba nti mukakola obukozi nga mugenda okukola nakatambulawo baka nyoma naga waliye Kampala ukalo ugira weti mantus waliye bwayise boka waliye ekireka okamba na tuseda kati okukutuyana kwa mtu uyana kwe kuba yamba immunity ya mwenebelange eri wagonerie dagale mbagambi mubisekule mubiteke mazi agocha mwabatamba kane buflask nakuze wate otamla kwaga na machupa uteka mugobero senako bunyo senako ugira kwa bunyo ako sipuyo ngonywa kumacha ekiro ojja gendo kula go different kiriyo cha bulijonga bogamba banapata kamana ne juice go mfure juice wo mfure juice wo ojja gendo kula COVID yono ojja na kumulwa atojja mutegera bali kebe na gamba COVID ya kuita mukoda ne ya COVID amona ne kirala abasola muge asiga abasobola mulwana nnyo mulabenga mwegema mugende babageme omaye bagema buno brode bukulumba tebukuyita mu ngata egemeseza soge magezi fe getuluzenga tuwa nga timu ya fe okulowoza gayizo kuyamba munaigana gwe okwerwanako okulaba nti wetangira obulwadde obwo kubanga buno obulwadde Dr. Latu Genti buli omu bujja mukwata eventually buli omu bujja mutukako ne bukutuukako ng'oli otya bwe okusanga oli kipapula nga tuziika bokusanga oli wa mayo kanti akambe na udde muko olunuma luma muko ngo uliango lwe olukujja muko boti nga todda mungo simbula ngo nga osobola kulanga werwa nako mwami kee jogambi abantu bage manayi aja kubuza kubanga abantu banji kwebali nete bamanyi babagemerawa bagenda ku health centers health center 4 wali edagala ligema Obanga mbogena ni nanga muntu. Mwami keija, njagala ombuli ejoyitira kubanze je mpitira. Abantu abasinga obunji omanyi batubuza. Yes. Balo za tuli bamanyi nnyo. Mumbe nafe nange ngenda ke wa mwami keija. Ne ntibayo kumageza. Nti dagala chikachi no lyo signingira. Bachitwala ninga agreement. Nti bangemye we bamugema polio te ya signinga. Nenda obage era nenda babagena polio. Baina chikadi echo abaina abana. Omanyi njagala gamba na dala abali kusaidia fe. Government eno kibi etukoze bubi nnyo. Etuyisa mu ngeri ya kitujju. Nti tula tumanyi tetuwagala. Naye olw'okuba nti buno obulwadde busiigibwa. Nabo kibayamba. Kiringa omusajja awo mpaka siwe mmere tajimwa nti amwagala. Amutwala mudwale ayagala awone asoku mukole ekipakasi ataine dwa edaga teriko lwa Uganda edaga lya va India so ngamba abantu nadala abali kusaidia fu nate India je bali kulaje basingo ku andi achova abaleke dawo ditunda kali ate tugende baituku yes kati basobole andi nedda kubanga bali balikoze kati wevu endala netandika kanibachi zura mbukati bali yetaga nyo
okusinga okulitunda era kyo demwa Museveni munga yomba lwaki mbunze botwaina sanitizer amkole Uganda tetwa mugana butamufulumya eyali approach yo Argentina bakye dagala lya covid balunchinga no mu Uganda lyebazula. Ya mchara kadaga. Naga natugamba nti ono mwana musoka. Mwaya ayi musoka mwene. Neba nangi. Abasajja batufeze bana yuga. Buli omwatu kwata na igagara kati ono mwana ate musoka. Ize musoka. Boy from Busoga from Busoga. Omusajja weyiganga naye mufere. E mufere. Linda ko. Wali endagale batongozawe mulago. Nti abasawo be mulago bazudde eddagala wapi seri gema ne janjaba wapi edda kibajjanjabisa covid de ye dozi ya Dr. Besigye yakola kijagaba nenga tebagala kumusiima buli ayogera amazima kasinje wa police yakirizambu dozi ya Dr. Besigye yamonya covid mukyala kasero Lumumba be bantu babiri bemmanyi abakwa mugambi ne baganti iyo musajja biyagamba bitufu ne mwa M7 ne banne nabalala ne babyejjanja bisa tebagala kubulira ndiki ndibaliga nenga ekyo kibali mukola kandi balabika bo bali kukolera ne bali kuwa ne batakugamba ndi ne basako ne lebo nenga teri dagala da dozi ya Dr. Message bujiba kwesawa nokujjanjaba abantu okulabanga bawona. Enkola y'amalwaliro ensangi zino mwami Keja, lwa tulina ka program ketwakola, was it last week? Omuntu bw'ogenda mu ddwaliro, osooka kuteekayo kantu okukolako. Mwami Keja, abantu abalina COVID. Yes. Apparently sinamanya bwe bahandolinga naye COVID, olw'okuba nti COVID ebaddeko akasente, yo tewali tewanabeerawo cases zifaanana bwe zityo. Naye nga yo. Yo nkola yaffe mu corruption ali mu ggwanga muno walosore ya muzungu jenje okujja nkunyumize olunaku lwautairwa leero nga maze ogiteeka obulungi mu mutwe era omusajja ga nti bannayuganda nti baagala ggwanga lyabwe obagamba okubawa obuyambi mune bakugamba bawe ssente obawa obuyambi sikutegedde ti munnayuganda omugambo muwe emmere niyado ino musasuro muwe mmere. Ngolo mucho. Omusajja omwala omuzungu yaje Uganda. Omwala we yafa ngazo okulaba boyfriend era busoga wa busoga eyo. Bwafa naagala aleta ekijjukizo. Bwe yatuwa ku ministry ne bamusaba ssente azo bazimba eddwaliro ery'obwereere. Soko tuwe sente tukukiriza okuzimba eddwaliro. Juzi wala abadde bagala okukola plant eya sola. Batuyambe okufuna amasanyalaze. Abantu abali mu era nga baagala sente okubakkiriza okukola feasibility study. Kalamuza yaga nti mbwogenda mu state house baagala sente. Bwogenda Uganda Investment Authority baagala sente. Ndi bwogenda buli kyokwatako bwoti olajja bwati bagamba sente. Musajja n'agamba kanzingeko ebyange nve wano n'abaana bange tebasemberera mbeera efaanana bw'eti ey'okwekotogera. So nti wano wano Uganda yo nfu. Olina okumuwa eddagala erinaamuyamba ayagala omuwe sente. So mu ddwaliro wali bwe nagamba abasawo nabo balinga balwadde aveeka ng'alina ebizibu yalese mukyala we ssaakabenza nga teziriwo abaana babagobye fiizi kalina najja ku mulimu nga naye gyasuubira ki gyasuubira akantu kaakati buli gwakwatako otuuka mu ddwaliro getimani ayagala ssente okukkiriza okuyitawo mbutuse budde bukyamu okulagirira w'oba otuula baagala ssente okugenda okulagirira omusawo osimbe layini baagala ssente okuwa ekitanda baagala ssente okujja okujanjaba ssente nti noba era ky'ova olaba mbu abagenda malwaliro ga gavumenti kyasobola okukola kuba kyenje kati bwakutunuulira essente ez'okola ki ewalo ne gwawo ebbiri nagamba weebale kankulagirire
So buli kimu kyokwata kwa ki sente eggwanga lya mwe bwetyo we likola ki bwe lifaanana buli omu mutemu. Omwami Kejanga tumaliza programu yaffe olunaku olwaleero. Lwaki abantu abasinga obungi balowooza nti COVID mu Uganda ali political? Ani kyegaya ki balowooza mbu ali political? Sente nazikubalidde. Sente bwe zijja wano ezisinga obungi trillion namba mu miliyoni mukaaga basola mu defense. Omanyi abantu kye balowooza nti oli bw'aba alina kyagala okuyisaawo ajagano COVID wali. Ani kye ndimukugamba? Mbu abantu baalabanga sente ng'amaze okubategeeza obuzibu obuli mu by'obulamu baali balowooza gavumenti yonna kubanga nkugambye COVID ono yafuuka ekolayiza. Okyembwa ekisaba nene bangi butagenda bweru. Abanene abafudde ensangi zino baali nga bajjanjabirwa bweru. Waliwo gwe sigenda kwogera linnya yafiira mu ddwaliro erimu eddene baatuuka nga balina akuuma akeetaaga omukebera nga tekaliiwo. Ne baba kalina kuva Germany naye nga bakeetaaga mu ssaawa ezitasukka mukaaga. Ng'okola prosesi y'okujja kajene DHL wali weetaaga ennaku bbiri oba ki oba ssatu yafa twamuziika. Ng'olwo famire ye ŋŋamba ng'ekyo kyuma tekikola ki tekiriiwo. So nti babaddenga bannaffe bali zi miliyoni zeggambe 123 nga buli alwala first aid agakani e Nairobi okweyongerayo India South Africa America Germany Bungereza nga gye balaga. Kati COVID bwe yatuuka ne bajambu lockdown buli nsi neggalawo ki oluggi tojja wange ojjuka twali ng'obwana obuto mugende wammwe. Kati gende wame buli omagenda ki kakati nga buli omwe waabwe nga kitegeeza buli alwala alina kujjanjabira ki waabwe ng'ekibuuzo ekinene ebisobola okubajjanjaba weebiri kye nagambye ng'ayisuzira 5 mwezi era mbadde gamba nti abalwadde abanaku babadde babajja kulaba bateeka wali eri ng'eryo VIP azze alina akasente nga yagenda kuki era abanaku babadde bafa bwe batyo nga bagamba nti bwafudde tebakumuwulira mbu ekyalemesezza baadde beetaaga ICU nga ICU ki nfu ne bagamba nga beetaaga okusigeni ng'okusigeni takola ki nga taliiwo kati bannaffe ekyo tebakikola ki tebakikola. So kati kyekizibu kati ekiri wano singa bannaffe baakwata sente baziteeka wano oba n'omukisa COVID bwe yajja nga lwaliro lockdown ne bagamba buli sente ze twewola kati kule ku malwaliro nti abasawo basasulwa batya nti bwe bati bani abatalina CT scan nga zonna baziteekayo ne tugamba mbu waki bwe health center 4 ebeere ne ICU 3 health center 4 nga buli omu ayinamu ICU nti waki bwe health center 3 ebeere ne ambulance nti waki buli ddwaliro abetaana bibeereyo ne tugamba gali kagame zi district buli jimu nalizimbira ki eddwaliro n'omanya mbu infrastructure ogitaddeawo wali badde COVID tomutya ne COVID kye tumutiira kiri ekintu kimu nti ebijjanyi nti capacity ya amalwaliro gaffe gibaita health system egisobola ansa n'ebeera mbu zero era we mbagambya nti mwami Museveni okujjako nga baamuloga ne gwe nawulira mbu yeegema n'abasaba baganda basinga nti mikwano gye okujjako nga mulalu okujjako nga naye akoyo wanaakooyeewo mwami Museveni tasobola lockdown. Lockdown ffe nga tugitya ye asinga okufiirwa batuleke baleke bannayuganda bakole naye zi SOPs oba amateeka bongere kusomesa nga buli programu kebere ya radio ng'oli bw'atandika balina ye bamusomesa masiki eyamba kinti masiki teyamba gwe masiki oba okuuma munno ekitegeeza oba okuuma munno naawe kati buli omu yaaba agamba munne nti gundi yambala masiki tozita okunaaba mu ngala amazzi bagasala ebbeeyi
abaana okubeera ku ssomero amasannyalaze bagajjeko omusolo, intaneti babugijjeko ki omusolo, mbu efuka ya bbeeyi ki ntono abantu basobole okubeera ng'abaana bali awaka nga basoma bwe basoma, kubanga abaana ba yunivasite basinga babadde bakyali ku zuumu. Naye nga buli omu agamba mbu zuumu agenda okugimala ng'akozesezza olunaku sendi siringi 14 omwezi gy'emitwalo 12. Bazadde bameka abasobola nti okubanga bwoba olina abaana bana buli omu asobera ku ki kulwe kiba kitegeeza gy'emitwalo 48 nga gya intaneti kalate amasannyalaze kubali. Baatugamba okusomera ku TV tetulabanga, ne bayisa ssente za rediyo. Owaayo rediyo wamwezajja sente za masiki baazikola ki? Baazirya. So tuyinza okukisa ku M7 ne banne nti mwe mutambuza COVID, bannayuganda si balina okusasula. So in summary, COVID mu Uganda li political. COVID tali politiko, COVID gyali, naye abalina obuvunaanyizibwa okutuyambako bo baagula bangu omukisa nga balaba na Uganda tabakwata nnyo, nga balowooza mbu agenda kugwa mangu buli kasente akajja nga mu COVID ne bakalya. Kati ne balowooza bannayuganda COVID taliiwo, kati azze batya n'okwanjula nti balina abalwadde bameka emulago, naye nga buli akubuulira abagamba nti omulwadde ali emulago muyitirivu wa COVID. Waliwo omuntu yangambye yafiiriddwa omulwadde wa COVID ne basooka ali batya n'obagamba. Kakati wajja relative omukaddeko omusawo n'amugamba giraini passing, maama togendayo abali ebo na baki balwadde ba COVID. Kakati bano nga abatonde bakoze eki nga balowooza nti immune yaabwe bayinza okuguma nga tebaagala kubatiisa noza n'ekyo, maama waliwo abaaki bagambye temugamba nnyo bantu nti abalwadde bangi. Yembera jetulimu. Mami kai janga tumaliriza. Kafyu achaliwo. Kafyu ayamba atya okwewala COVID? Kafyu bamuterawo abanaku bazenkolawo zendya. Biba manyambu ng'emirimu gyabwe tegiriwo ng'abasubya nti bagenda kumenya amayumba g'abantu. Kade baga tusewo kafyu osanga tunabanga tubalaba nga bazze otulumba, abalina ensonyi tebajja kusobola kujja kumenya mayumba g'abantu, baali bani mukutya bavubuka. So kafyu si ddagala, mbu ekirombo COVID tatambula emisana lwatambula, so kafyu ye yali ddagala, naye nga lyalina okubeera nga bw'ota nabo bate. Naye kati omuntu gw'omazze omwaka mulamba nga takola tekimwetagisa kulinda budde kumala kukwata okubba. Essaawa yonna gy'anaasobola ajja kubba, ajja kumenya, ajja kutta okulaba nga naye asobola okulaba nti afuna kyatwalira abaana. So tusaba abalina obuyinza, mwe abatuwamba nga tukola ng'abaddu mu nsi yaffe, mutuyambe, mutuyambe mute n'emirimu gy'abavubuka abo, kubanga ennaku zino obutayimbwa bweyongedde. Abantu ebwayise bayingira nankoko ku lwokutaba bateega abaana bakubba, era kati n'abamu kati n'okubalwadde abali emulago ne mumalwaliro amalala beebo abantu abakubiddwa mu makubo nga badde eka ng'ate batambuza bigere ng'ebintu byagaanye, ng'abaana abalenzi n'ab'ensi be yakwatidde banoonya muwogo gwe banaasobola okulaba nga baddiza bazza ewaabwe. So mutuyambe, muteggwanga, naye muwe muwii ngeri ki gye tusobola okutambula gye twayita new normal, okutambula n'obulwadde buno nga weebuli nga naffe wetuli nga twekuuma ate nga namukola ku malwaliro, ng'omuntu singa asobola okulwala ng'obujjanjabi tebuli wala n'eddagala ly'okugema balyongere mu bungi abantu beegeme tusobola okulaba nga tusobola okubeera abalamu mu ggwanga lyaffe. Bannange, ndowooza obubaka bwa mwami Harold Kejja tubuwulidde bulungi. COVID gyali, COVID waddala, COVID atta. Kuuma munno, nkuuma, nkukuume. Mwami Kejja, si bulaba tulaba.
ambasibula bachali bange nga magobulwadde wa COVID gyebuli nakugambye kwata entangawuzi kwata obutungulu kwata kamulali kwata ennimu kwata garlic obigattire wamu obisekule bw'omala obisekula obiteeke mazzi agookya kati bw'onaamala obisengejje otandike okunywako ng'anywa ddoozi. Dr. Besigye yali atusomesezza tukwese jiiko bbiri naye ndowooza onyweko omumiro buli wakati oluvannyuma ssaawa 8 nywako omubiro ssaawa 2 onyweko omumiro ssaawa 10 onyweko omubiro ngagadonga kujja nti okifuule mbu kya bulijjo kijja kwongera amaanyi omubiri gwo okusobola okwaŋŋanga obulwadde buno nga naye oba bukulumbye osobola okulaba nga weerwana naagee mugugula jiiki bw'omugula jiiki oyo osobola okubanga nga okwata jiiki akasaanikya kamu okateeka mu kidomola kya liita 2 obe nga amazzi ago gogo osobola okubanga onaaba mu ngalo buli kiseera buli kiseera ndabe nekira mukozesa ennyo mobile money enkozesa cash eno twamula sente zino nazo zakazigenda kubeera ekizibu tokwata kwata nnyo abantu abamu mwayagala nnyo okukwatirira temukwatirira nnyo buli kyosanga okwatirira mugaba zihaaga haaga ezo muzikendeeze ogenda okulaba buli kyova kyege nti amazzi gotambula nago mukwata ku minyolo era agamba buli dakiika 10 genda gwonaabeko mu ngalo ogenda n'ogenda mu ATM agampeesa okakwate nga muno tanaabyeko bw'omala ki bw'omala onaabe okyemanyiize ekifuke kya bulijjo kukola ku doyiro osobola okulaba nga ng'omubiri gusobola okuba nga gusobola immune okusituka tujja kuba tusobola okwerwanako buno obulwadde tubusobola buno obulwadde obusobola kugambye masiki gamba muno nti nze nkutaasiza nga nyambadde masiki naawe ntaasa ng'oyambadde masiki kubanga masiki omulimu gwayo kuyamba amalusu gano galeme kubuuka nga gakoma mu masiki kakati naawe bw'oba nga gwe tegamutuuseeko nga gage gakutuuka gw'obaogenda kulwaka naye mugambe naawe yambala masiki tusobole okulaba nga twerwanako eggwanga lyaffe tubeeremu lwetujja okusobola okulirwanirira n'okufuna eggwanga eddungi mbaagaliza okubeera obulungi nabagambye ku YouTube niko nga Harold Kaija official genda munoonye okirike kuliko videos nyingi nga tuwa ebirowoozo bingi ojja kuzaagala genda ku Facebook Harold Kaija genda ku Twitter Harold Kaija genda ku Instagram Harold Kaija ojja kunsanga muweereza ka message mazo zisoma n'okuziddamu nawo mpe ku magezi sinza asembayo nange mpandowooza bwe ndowooza okulaba nga tuba ne Uganda ennungi mwebale nnyo mwebale eddala Mukama Katonda bakuume Ssaabasajja Kabaka awangaale mwebale abayo baffe ab'ekkuumira ku Harold Kaija official wamu ne ARKRICH Media Uganda mwagale video zaife subscribe like share comment obwena twagala discussingeko kiteeke mu comment tujja kyogerako n'omukulu yenna gw'oba oyagala atanye ku nsonga eyo omukama abankuumire.